ndidda nenkulaba ngenva alidezaamu nnyo n'olwaleero nkubye enkyukira omusirisimbiza kuba mu lutabaalo ate twongereze ku lukulu n'olwekyo sijja kulwayo ng'omuweesi ayota omuliro oba ng'omuwulu ayota omwezi nze Munnabusiro olwaleero tuli ku kyalo ekimanyiddwa nga Kibuye. Lwaki ekyalo kino bakituuma Kibuye? Tuli ku nnono b'ensibuko. Kibuye baatuumawo Kibuye olw'okuba nti omutala guno gwabeerangamu ensuku za Kabaka nazzikuno nga ensuku za Kabaka zikuumibwa abantu bano engeri gye baali nti babajjangamu ensigo babanga basajja naye nga babajjemu ensigo zaabwe ziyite entaligita ensigo ez'obutonde ng'ekigenderwa mu kyo baleme okwemooleranga ku bakembuga oba bakyala ba Kabaka. Abantu bano mu lulimi Oluganda olw'edda babayitanga ababuyabuya oba ekyasalibwangako nti ababuya. Kale n'ekitundu mwe babeeranga omwabanga ensuku za beene kwe kukituuma erinnya mu Kibuya. Oli bwe yabanga agenda okuyitayo nga bamugamba nti ogenda eri mu Kibuya, ogenda eri mu Kibuya, nti yengendako mu Kibuya. Kale ekyalo ekyo basobola kukiyita Kibuya naye oluvannyuma olulimi lwagenda lukyuka mpola mpola olwaleero bakiyita Kibuye naye nga kyava mu kigambo ekibuya mu kifo ekyababuyabuya gye bayitanga mu Kibuya olwaleero kyafuuka Kibuye. Eyo yennono era yensibuko ey'ekyalo kyaffe ekirungi ennyo Kibuye. Mwebale nnyo mwebayiri ddala.